mukuze mutya muje baleke eja lero balamusizaako nekiramusa ekyenjawulo salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu webale kubanga mugoberera Uganda Lifestyle nze sali nasif ndi nesega wa Murshid ku mukono ogwa ddyo kazina kaako okunywa sikategedde naye nga kaakalina kubanda bakatanga kitegeza kerufu ayagala gwengula ba nze sinywa walaji walaji n'amazzi obyawulira wasani obyawulira ku muntu kuzibiriza nnyo kasobola nga azibiriza nnyo ngamanya nnyo mulimu abakumu nga tazibiriza tobunywangako walaji gojofu nayo yali amunyeddekako ate ndi musiraamu mpande mayigo omunywa wako nola anyway akokunywa mazzi mazzi katonswazo nangira titi gwanjaziza mpa juice eri ya kunywa biwongo bifana na bicho anyway onako lwalero ngera buli jjonja gade tubeka tempo zine songa zitubanga twetangaza mu twebuza mu twe kugamba tuwanyisiganya ke biruzo sagawo lwaki abavubuka temwagala kuwasenda buzi abavubuka nze siri muvubuka ata siri muvubuka atandikibwako naye ngoli muvubuka ndi muvubuka lwaki temwagala kuwasa anti kati laba yo sali ngo tandikide mu sina munani sina bakubuza ku muntu nomu soko zile mwe then ngobuze lwaki temwagala mubata yagala siri kati lwaki abala tebagala kuwasa kale soko buze ku oluvanyuma gandi siri nambisa zani kati oluvanyuma neyongera okwagaliza abantu omwaka omujja banange muguyite mbulungi nnyo mwegendereze oguwedde okubeera kukusaze mugujja ogenda funa mwebirungi kukusaze nasigalanga wa kitundu banga mulamba ogujja ogenda funa mwebyengera bingi nnyo ate era n'omulala ng'oli eyo tolowooza nti nno munaakubanja sente ze ndizikomye mukuno omwaka omukadde n'ogujja aba ayagala era jaguza omwaka ng'onywa olya ng'okimanyi nti landiroodi akyakubanja balandiroodi baagala sente zaabwe era waobanga osasulanga lumu era n'ogujja era ogamba sente zange so kati mbasabira buli muntu omwaka gwe tuyingira afuuke landiroodi oba landireti kakati nkyali ku kibuuzo kyange lwaki temwagala kuwasa nedda omuntu okuwasa si katala buli muntu akola ekyo kyawulira kyayagala owulira bulungi nnyo ate buli muntu aba n'ensonga ze lwaki akyali yekka sali okimanyi bulungi nnyo mu mikwano gyo gy'osinga okubeera nagyo mulimu abo nga nabo bakuwa ensonga zaabwe lwaki tebannabakuwasa ezimu ziba ngumu endala bwe zityo naye nga abasinga baba nanafu no nzija abantu abasinga ekibawasisa amangu sometimes mbeera itya nti omuntu osobola okubeerawo ng'okoze sente nga bweziri naye nga weetaaga kye bayita ekitiibwa prestige okitegeera teri muntu agenda kuwa kitiibwa kisingawo kuba ekitiibwa bakiweera ku bintu nga bisatu bakiweera ku muntu alina sente nti sale saawa zino n'ofuna sente nja kuyita daddi nkuyita daddi ate oŋŋaana yes si ekyo olw'ekitiibwa kye mbanjagala okuwa naye nze ŋŋanze ekyo kikafuuwe abanzaalamba kolaki naye omulala ng'oggyeko sente abalala obuvunaanyizibwa bumuweesa ki nti bw'otunuulira n'oba pulezidenti n'ebifo ebirala ebisinga obungi wano mu ggwanga erya Uganda babikuwa nga status yo oli married kitegeeza nti obuvunaanyizibwa bw'omuntu butandikira waka ewaka tetubeerawo naawo sigalo yekka nambwa na birala oba tubeerawo n'omukyala ogifuna so awo obuvunaanyizibwa kintu kikulu nnyo kuba nawe okimanyi omuntu atalina mukyala eva bamulowoleza emize owulira bulungi nnyo ani yabbye wali naye gundi tumanyi mirimu gyakola wayingira mu nju neyeggalira oba aba agoba biki alabika ye mubbi
Songa te oba no mchala. Abantu bajja muga ye omwami we yabadde uko kusabu ezi. Mwami wange yabadde u. Omwami wa akola muli muki. Mwami wange kale akola mu kibuge eyo ina kwa gamba oba no omuntu asolo kuyira wo omubiri. Okitegeera. Ekyokubiri obulamu bw'omu bannange bunyumira nnyo myaka gyabo emituufu. Omuntu asobola okubeerawo n'akona emyaka esatu. It's fine. Asatu mu etaano. It's fine. Nana, it's fine. N'okufa nga tawasizza. Naye tumanye nti waliwo. Tekiba fine kuba ekikaakye ne famire ye. Naye ku ye, yaba kiraba kiri fine. But mu bulamu bw'ensi tumanye waliwo abantu abeera n'abakyala nga balina ensonga zaabwe. Lwaki? Baba chawa ne babaviirako ddala. Olina aganza abakyala bantama naye nga watuuka n'akunyumiza ku bufumbo. Gwa buli muto musinga otya yabubeeramu emyaka abiri n'atuuka ekisaana abuvaamu. Gwa akabuyingira etaano abakusingako credit olina sooka mmwenkana naawe n'onyumya byasobola okukola ki. Nti munnange nze obufumbo mbadde mu myaka abiri first born wange ali mu senior 6 kati gwe ayakayingira obufumbo mwana we ali mu P2P3 oyo n'atuuka ekiseera n'abuvaamu wakunyumiza oyinza owuliriza ensonga. Ensonga ze. Era kino nkubiriza nnyo abantu bonna abatulaba abali eyo. Omuntu yenna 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 at least ko. Yalibadde atwala opportunity n'awasaako. Ng'ayagadde nga takakiddwa. Naye nga at least ko wasizzaako. N'oba n'ensonga engumu. Lwaki tolina mukyala? Ekigambo okuwasaako lwakifunye bubi. Okuwasaako kye? Wasaako malogo be. No. Okuwasaako. Ate kati kiri bwe kiti. Kiri bwe kiti. Wango banga mga soko. Duka. Sali. Kiri bwe kiti. Omuntu wawasaako sometimes. Bwafune namba enkyamu n'atomera. Just ng'omukisa gumukutobi n'afune namba enkyamu n'atomera. Kimuwa okuyiga nti olala w'oba olonda omuntu w'okubeera naye. Siku bama, siku duma, ade siku mwe malirayo. Siku liya wasanti atomira. Ngambi oyo, ababu yingi de. Nechi ending up in tears. Oshagira. Chiba chimuwada listiko esomo. No kumanya, nti omuntu omufumbo. Bichibi alina okwegendereza mufumbo. Bichibi omanya abantu babeera yeyo. Na waso mukazi, na loza nti omukazi tasobi. Abakazi babeera yiyo. Nafumira omusajja nga yamanya omusajja alina mubaako bwangu. Ne bamugamba nti bawo tumusanze waleere ku bajjiro ng'atemeza, ku bucha ng'atemeza, n'akwatamu ebyo n'anoba. Mwana wa mama, mwana wa taata. Okutemesa. Olubuto kitegedde sali. Nze tojja kunjogeza bisijja kwogera. Ekyo nkyogedde mmaze. Byogedde tebyogere. Mama mukitegedde. Nenda se ulambo lezo aba tuba tikira mungira. Kutu wakira mungira. Wakutemesa tuma yu watemesa nyama. Ukadeo mtu watemesa tona anobe. Ulala bijja. Sikadeo mwene mwene mfumu. Sari. Kari, chenga. Kari, chenga za kote geza. Nti, omukazi, bawe, agenze ku okubaako kale n'engeri gye yeetereezaamu. Sali kiki otamanyi. Nze oli musajja Muganda. Yogera ebigambo nga byatuka nga byambo birambulukufu. Kye nsaba kiri kimu. Abakitegedde ka bakitegeere. Nedda mbadde nsabootereeza ebintu bino nga tetunneeyongerayo. Ogambye omusajja agenza okwetereza nga yeetereeza atya? Ng'afunyeyo mukyalo omulala kyogeza n'okutegeeza. Omusajja okwetereza sometimes. Asona okuba nga tafunyeyo musajja mulala. Kyoba manya nti waliwo abakazi abali eyo nga ye see the future yagiraba mu bufumbo. Nga tagiraba mu bufumbo nga ye future yagiraba mu sente. Nga future ye agiraba mu sente from day one. Nga agiraba mu sente. Ngo mugambe nti njagala kukyalako wammwe. Ekyo kiba kiboziboozi. Naye mugambe nti jangu tutegeeragane mmeka mmeka. Yabate yeetunda. Nuwaba yeetunda. Aba bantu babeziza amaka g'abantu bangi. Kati ebibi wadoga nti omusajja yeeterezeza. Anti kye mbadde ngezako kuleetera. Owulira bulungi nnyo.
obufumbo buneno obusooka naddala obwo obw'ekito bulimu ebizibu bingi nnyo busumbu abantu bangi nnyo buli muntu sometimes ati buli muntu sometimes kati salika nkubulire gw'okyali mwana muto naye nkubulira wonaako n'emyaka ana ana mu etaano gw'okyoyina emboozi kati okikyankalanya bukya genda mumaaso So mbezo katambala anayebileke kati nesali ebintu ebimu ebintu bibeera serious leka bigenda nga birina okubeera kuba tugenda tumayiza nga tuseka busisi yati nga kale nti sali bona agenda okula ebintu ebisinga ojja bitegeera saawa zino ebikunyiiza mu bufumbo obuzibu nawe onkyankala kati bwegamba okula ndi muto oli muto mu bufumbo okakasa towezaamu myaka kumi bwolowooza okula mu bufumbo kwekuweza emyaka abiri nedda owulira waliwo challenges okimanyi waliwo omuntu ng'alina emyaka ena mu bufumbo naye ng'experience gyalina ya myaka abiri ate kisoboka atakora kisoboka kisoboka kati ayina yayisemu myaka ena byabiri wuliriza ayina emyaka ena mu bufumbo tasobola n'experience ya myaka abiri kuba experience y'emyaka abiri oshegera bulinyo era ginyumiza myaka ameka abiri era jagama bananga mukyala wange emyaka maze naye kumi kumi n'etaano abiri noweena byawukana experience swa kwenkana ate mwawule experience n'okubonaabona omuntu asobola n'ebbaawe nga byalina olabira oba mu basajja kumi abisanzemu omu alina omusajja ye mutamiivu ye mukubi ye mubbi yatalina mpisa yalina biki okitegeera ate siko nga buli musajja gwe yalibaddeko naye yalibaddeko n'omuze gumugumu n'agisangamu omu kati that's not an experience experience gyetwogerako yoyo omuntu amanyi butya bwe bahandolingamu obufumbo bwe era n'asobola obusasiteininga ne bubeerawo okitegeera bulungi sali saawa zino eno w'osanga omukazi ng'akozeseza ku nkalira oyomba ezo sente zemuteekawo awo nemugandika tusavinge mpolampola embeera weenaabeeremye awo tunaakomukyalawo saawa zino eno wajja naagamba ne mumukwano omanyi nina mukwano gwange ngenda okuwerekerako mu kuziika naye tugenda ssulayo ekyo tusobola kyesonyiwa era omugamba maama gundi tolina gyokolaki gyolaga anti kyenkugambye waliwo abasajja mwatu ebyabatabiraba n'amanya nti mukyala wange mwesiga obufumbo gumwe ennaku ino obufumbo abamu bagamba nti naddala abo abakulu oba ogenza emisomo gyabe kumwe ennaku ino obaako omusiru gwe n'omukyala kumwe ennaku ino obaako omusiru osegeera noma nti mukazi wange aliwa nze ate nsobba omusiru ate musiru ate oba buganye osegeera okuba omusiru tetutegeeza nti mubwongo oba musiru wabula tutegeeza okwesonyiwa sali labayo weefuula ebintu ebimu atabirabye n'obireka ng'obiraba naye n'obyesonyiwa owulira bulungi nnyo nze kati nkuwa ekisampo emu sali abakazi abo asobola okubeerawo n'amanya nti omwami wange ono buli waalwayo osega bulinnyo buli lwalwayo alabika ayinayo akantu kakolaki
kali mukogereza okitegeera najja namugamba ko lunaku lutya lumu namugamba ne munnange sali ekintu kyokola kibi abasajja beekazi ekyo kimanyi nagaminze buli saba kumi n'emu mbeera ku musaala ongansaala subuhi ongamba musimanyi enda n'alwana abamu n'akuba n'omukyala namugamba payirizo otya bikibi kyokitegeera but omukazi oyo neyeefuula omusiru neefuula nga ekyata kimanyi n'amala kukwata lubona awo n'omanya nti ate kati bulijjo gwe muki kale kyo kye mbadde nkugamba kye kimu ne ku musajja ng'agamba omukazi nti simu ezo zeweemakulirako munnange si nnungi nedda mba na mikwano gyange mba na maama mba na ki omanye omukazi buli kimu w'omukwatira mu nsobi kyasooka okugamba mbadde njogera na maama bw'abanga gy'ali ne wabanga yava mu bulamu bw'ensi era abaako ne maama we oyo gwatwala nga maama we osegera kuba kimanyi bw'anaakugamba bulaza oba sisita abo jja bakubira naye maama osobola okukubira nazarawo sali lwaki temwagala kuwasa kati ekyo ekiremesa abavubuka okuwasa ndowooza nja kigeneralizinga mu nsonga emu owulira abamu era majo gye singa obungi etya kugezaako na buvunaanyizibwa ate endala balina ebizibu byabwe ng'abantu osanga omuntu abamu tayimuka n'osanga omulala ng'aliko ebyekika nga byamugaana okufumbira okitegeera kati 98% basitya okugezaako n'obuvunaanyizibwa 98% yes then n'obuvunaanyizibwa then that too oshegera bulungi nnyo abo balina ebizibu byabwe gyebiri sali omuntu obeera naye ng'okola naye waneeno naye nga wadde ewaka apa ku ddagala eryoddalu nga mulalu omutwe mentale yiibu ng'obwongo bwe buno ba abala nga baliko ebyekika bambi nga tasobola bbeera namukyala agugumuka ali awo bw'atyo ng'ebyo ebizibu byali musanze ati sika alina omukyala ate abamu ne bimusanga ng'alina omukyala ano kitege musajja n'abeera awo biki bintu bimukuba biki n'abawala bangi nnyo be bagubye mu bufumbo bambi mukazi wattu yajja mwanyirira afaanana bulungi n'atandika ng'ensimbu zimukuba n'ebirala omusajja n'amufuya n'amugoba mu bufumbo namugaa genda kalina bwe gye bali naye nga bwe kiri mu nkola entuufu nti omusajja yalina osaba obufumbo ate era yalina okuwasa okitegeera kati abavubuka basinga obungi wotunuya majority embeera si nnungi abantu tebalina ssente abantu baavu obwavu kifaanagana n'okutya obuvunaanyizibwa anti byebyo owulira bulungi nnyo waliwo omuntu alina ssente well nga ssente bweziri naye nga talina buvunaanyizibwa kulabirira baana be naye twogera ku bantu abavubuka b'ennaku zino sali omwana waawasa kati ng'alina emyaka abiri mweki abazadde bajja mugamba ayanguye apapye unless nga teyasoma naye omwana amaliza okusoma ng'alina emyaka abiri mu ebiri emyaka emirala ebiri anoonya mu mulimu omwaka gumu akoze aguze ekitanda kimu akitadde waka aba tannasobola kufunawo kasente akaleka ewaka 1345 kuba aba naye adipendinga ku 1024 zaafuna bw'aba akola mutolo n'amanya nky 3 buli lunaku ziba zanju ekyokula airtime n'ebirala kati atunulamu n'okulowoozaamu okuleeta omukyala ewaka agenda mumuliisaaki agenda mumunywesaaki naye mwana wa maama mwana wa taata bw'oba owulira ng'okiwulira ng'okifiiringa ezikulamye okufuna ng'oli wekka wallahi wafuna omukazi ategeera zigenda kweyongera ezigenda kujja gweseka sali nkugamba bintu bineeno sekomaliriza oyogere nga kodipendinga
Yokera tugende. Yokera nja. Mhm. No funa mwana munno. Ogeri na jo mufunyemu. Kake nafuka kana ranga to ina chokozeyo. Olosoro mulabi. Ah ah. Chokeza ko kutegeza. Nda. Ngambi ngo muntu ategere mbera. Sali. Waluwa bakaza batategira mbera. But waluwa abana bali kuchi. Nga yakenda kucheyo. Nenga yagenda bachuse mbera. Oshage yagenda bachuse mbera. Waluwa bavubuka bali kucheyo. Ngabali kucheyo nenga bagenda kuchusa mbera. Hulira. Na koma wano, sali to ina songa kutwala kucheyo nga to ina buvunanyizibwa. Waluwa bagenda okwechusa mbera. Ah, oyabaji. Aba agenze kuchusa mbera ya bazadde be. Ola bulungi. Olinga bazadde. Apana. Abula nagenda. Ah. Bameka babuliddeyo. Ngataya nakumanya bili yenu. Anti kati abo. Babere nagama obulamu bwange zeze. Anti kati olaba mu bantu sagalo sale okufuka kintu ntu. Oba kingiringiri. Bero omuntu owaddala ategerekeka. Kati oyogoyogera ka aba muntu. Bameka. Ola bulungi. Omuntu enene nataswa bela yeka munsi. Omuntu obako na abantu. Oya bulungi nnyo buli muntu ogenda okukola ekyeyo muganda wange aba ayina ensonga lwaki oli agenda kulabirira bazadde be oli agenda labirira famire ye baana be n'ebirala gwe aba bantu balaba bagenda ku kyeyo myaka 23 24 aso okugamba nti ayina n'abaana bana n'oti abaana babiri omu n'otya okitegeera buvunaanyizibwa kati saawa zino abakazi abo b'olaba era bano ba single mother tulina bangi. Nti abavubuka mukutwe obuvunaanyizibwa tebakimanyi nti nno omuntu atalina obuvunaanyizibwa yana yafunisa olubuto saino oba tolina obuvunaanyizibwa tekigana mukazi gw'obadde naye kufuna lubuto era alufuna okitegeera obwaki kufunisa mbuto ekyo tekibaayo naye woraba ekonomi yaffe weeri n'obulamu abantu standards mu bawangaalira ndi sali saawa zino omuntu asula mu ddabo oyaba bulungi ne wazaala abaana bana kuba basoba tera wali kaddeeka naye n'asula waneno saidi mukitegeere munyume mpangise kubanga saawa zino bw'otuuka mu bifo byonna byonna ebisinga obungi wano mu Kampala abantu batandika obufumbo nga bali musinga olw'omu ng'ekijawula katen ate n'akulaga nti aleetawo n'awusigala awo okitegeere kati embeera abantu gye balimu teri bulungi oba si nnungi kati omuntu n'emirimu gye tuliko bannaffe obalaba leero obadde oyola kasasiro enkya ne bakwogerera gwe ne bakugoba leero obadde okola kino enkya ne bakwogerera gwe ne bakugoba kati n'emirimu tegiri stable okitegeera kati kolowooza omuntu oyo abadde ateekateeka okuwasa ne bukya ne bamugoba olowooza agendagenda mu maaso n'okuwasa. Akina bikaso na gana gamu mukasa na ye omuntu oba wakuwasa goberera mutima go togerera kubani wagoni ndi sali ya wasiza azadi sosa kwetegeza oyimiriddo oti mutima kujja kugamba nada nikibiri omwana wa sali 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 sende wezibazi banange wetegereza uliriza oyimiriddo sali sali kutwala mwana abandi mubonya mwezi gumu anobe sali ngataina chaya sali. Omuntu okuwasa omukazi kisinziira ku mutima gwe n'engeri gye yeekomitinzeemu eri oyo gw'ayagala. Omuntu n'oba n'obukadde bubiri naye nga kiri tokiwulira amazima ga Katonda mu ggulu yetojja zirikawo ewaka n'omukazi kazibe envii tojja zimusibisa kaluba lunaku lukulu olugoye tojja lugula n'oba olina ssente but obufumbo y'oyo omuntu asobola okubeererawo famire ye mu buli mbeera oba weziri oba teziriiwo ye n'asobola okutetenkanya n'abeerawo saawa zino eno abantu bangi nnyo ababeera mu bufumbo n'amaliriza nga bumulemeredde n'agenda mu bufumbo obulala ate ye n'awasibwa n'abba mu maka ge g'abaddemu ng'omusajja n'agenda mu maka gagenda okulabirirwa nga buli kimu bamuwa kiwe okitegeera akera n'asaba kiro ne bakimuwa n'asaba kiro ne bakimuwa so kati ekikulu kya byonna abakazi kasaba tulekera okyankalanya abasajja abasajja bano banne mulekera oba kyankalanya omukazi omusajja kasa omukyankalanya nga abadde akwagala obubwidde
Omanyi waliwa abantu no leke mitwa oteka we mbera si mbera nze nsogera kususu tabachara wabona tera mbawulira amazima mulekerawo kuchankalanya abasajja ebyo bibozi bibanyumyanga bali nagu oshegera gwe nonyumya no musajja olokuba mwavu no mulaganga gwe yamu opportunity no mugamba olaba nze guli na mulekawo yali ampe motoka ate kinonyereze buli mukazi ngachari muwana ngachakwane nga yakayingira okufumbo aina kibozi kyanyumya nti waliwo omugagga eyamukwanako n'amugaana kubayita mwagatu ekyo bwekiri nenga nawe obufumbo bwayinza okwesanga waalimu obwo nawe takwagala ate ng'oli mukayumba kabi so ebyo ebibozi tubikomye omusajja ojja sanga omusajja nga sente zamubuze akugambe kwatamu ebibyo saagala kusubya mukisa genda ow'omugaggawo temuddamu kunyumiza basajja bamwe ba X. Bino bye mujja sali noka ana ekikazi gwe onyirira osinga bali baani nammwe abakazi lekera okuwana bbaawo mu bintu ebitakola ki ebitaliiyo bane mwana gw'onyirira bana ofaanana bulungi nzo neerabiza ne bali bijiramu wa ebyo nabyo namu byesonyiwe mulabe akulabe by the way abasajja munga ne mwesomera ku bakazi ti mwagadde abakazi ab'enjawulo noga omukazi nze kale abakazi be nakalaba kati nakkuta wakalaba meka asatu my friend ojja genda ogamba omukazi yakalaba abasajja ebibiri omukazi gwe yesomera ku musajja ndi nze bannange abasajja be nakalaba nawummula nakiringa weesomera ku musajja nga bunaku abadde agula malaaya weesomera ku musajja nga abakazi babadde nabo bajjuza gaganya mpumba uma nga mbagamba obufumbo tuleme bugwamu bugwi wabula tubwetegekere yingira obufumbo obufumbo tebuliko myaka bw'obanga tokiwulira ng'olina emyaka abiri towasa bw'obanga tokiwulira ng'olina emyaka asatu hii tukigendamu w'okoonaana weezuule oba ataano muleme kujajinga bantu ti tebalina bakyala sooka otunule tawasangako bw'oba yali awasizaako manya alina ebizibu bye yasanga mu bufumbo byajagala nga tawasangako naye aba n'ensonga ze simunenya n'abakazi kati abakazi bakoona myaka asatu bagazi sigenda kuddamu kufumbirwa baba n'ensonga zaabwe batatulist nga bali bakitestinzeeko okitegeera waliwo abalaba nga obufumbo tebuli mu future waliwo n'ababulaba nga buli mu ki future just ekimuleekera sometimes obutaba mu future kwe kufuna ennamba enkyamu n'obanga obufumbo wagwambugwe ate mumanye kino saawa yonna omusajja yeefuula saawa yonna omukyala yeefuula so akadde koyinawo ne mukyalawo akadde koyinawo n'omwami wo kebuba mujaganya munyumirwe ate n'ekirala bajja kuwa nnyo ekitiibwa era ojja kufuna nnyo ekitiibwa mwana wa maama ng'oli mukazi mufumbo ng'oli musajja mufumbo sali obadde okimanyi nti waliwo abakazi abawasa abasajja n'amuteeka ewaka naye nga ayagala kufuna kitiibwa ndi naye waliwo omusajja afuluma ennyumba kati awo ge maanyi g'obufumbo muwase mufumbirwe nammwe abasajja bajja bawasa asamuneesiriwaza temwagala kuwasa bagenda bawasa otuusiza emyaka 4 asatu mu etaano oli awo ozadde mmana b'abantu ku kyalo ate lugana n'okuwasa waliwo abakazi kati ssebo batugamba nagamba n'omugamba munaze ni mufumbo nagamba oli mufumbo nze nvaako kyogamba nti nno oli byonna abitwala obanze ngenda twalako nagamba mu mwezi mpamu ennaku ezi nange walako omusajja nga afulumako waneno
Ah ah, wabagamba basajja abali eyo. Alika nadana mwabala bikako. Bade mayuwe wabagamba ati ye. Lachito kuzo semikise jo. Elaze. No gena, no furumayo. Ngenda kut... Na kubili. Ngenda kuta nika... Agachi. Ngenda shita... Ngenda shita nika o company. Ya basajja wafuruma mungu. Hii, ngoja ku company. No kama unafana na mulu unji. Njagabu ni rakubili. Wafurumi wagundi. Rakubili no rasande. Oje, kusawa kuminemu ewaka. Tetunye na chetuja kola, wabula bakula yu kongo ita murujo furuma. Kani anajua la isinze? Wajia bera, bakufuruma and advocates. Wabula bakufuruma, call immediately. Mweba ni kugawa. Bakufuruma bufurumi. Heyo company. Barabe saringa afuruma, hey yoyo murujo wao. Tuko la ganyo banga, heyo company, yo sijirimu. Chichikola yeka. Bakufuruma limited. Company yet, you call it. Sitting on Mokono, what they chill was like. Gomukazar, yeah, you. But I don't Mwelebu lunji, mwelaba.